Okuva essula 3. Awo Musa yali alunda ekisibo kya Yesero ntandikidde ku lunya olusooka mukoddomi we kabona w'e Midiyaani n'atwala ekisibo ennyuma w'eddungu n'atuuka ku lusozi wa Katonda Kalebu. Malayika wa Mukama n'amulabikira mu lulimi olw'omuliro okuva wakati w'ekisaka. N'atunuulira, laba ekisaka ekyo ne kyaka omuliro, ekisaka ne kitasiriira.
Musa n'ayogera nti kanneekooloobye kaakati ndabe ekigambo kino ekikulu ekisaka kye kivudde kirema okusirira. Mukama bwe yalaba nga yeekooloobezza okulaba, Katonda n'amuyita ng'ayima wakati w'ekisaka n'ayogera nti, Musa, Musa. N'ayitaba nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, tosembera wano, gyamu engatto zo mu bigere byo, kubanga ekifo ky'oyimiriddemu y'ensi entukuvu. N'ayogera nate nti, nze ndi Katonda wa kitaawo, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo. Musa n'akweka amaaso ge, kubanga yatya okumutunuulira Katonda. Mukama n'ayogera nti, ndabidde ddala okubonaabona kw'abantu bange abali mu Misiri, ne mpulira okukaaba kwabwe ku lw'abo ababakoza, kubanga manyi ennaku zaabwe. Era nzise okubawonya mu mukono gw'Abamisiri, okubalinnyisa okuva mu nsi eri bayingize mu nsi ennungi engazi, mu nsi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki, mu kifo ky'Omukanani n'eky'Omukiiti n'eky'Omwamoli n'eky'Omuperusi n'eky'Omukiivi n'eky'Omuyebusi. Kale laba, okukaaba kw'abaana ba Isirayiri kutuuse gye ndi, nate ndabye okubonaabona kwe bababonyaabonya Abamisiri. Kale nno jangu n'akutuma eri Falaawo obaggyeyo abantu bange abaana ba Isirayiri mu Misiri. Musa n'agamba Katonda nti, nze ani agenda eri Falaawo mbaggyeyo abaana ba Isirayiri mu Misiri? N'ayogera nti, mazima ndibeera wamu naawe, era kano kalibeera akabonero nga nze nkutumye. Bw'olimala okuggya abantu abo mu Misiri, muliweerayo Katonda ku lusozi luno. Musa n'agamba Katonda nti, laba, bwe ndigenda nze eri abaana ba Isirayiri ne mbagamba nti, Katonda wa bajjajja bammwe yantumye eri mmwe, nabo balyogera nti, erinnya lye ye ani? Ndibagamba ntya? Katonda n'agamba Musa nti, ninga bwe ndi. N'ayogera nti, bw'otyo bw'olibagamba abaana ba Isirayiri nti, ndi yantumye eri mmwe. Katonda n'agamba Musa nti, bw'otyo bw'oligamba abaana ba Isirayiri nti, Mukama Katonda wa bajjajja bammwe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo yantumye eri mmwe. Eryo ly'erinnya lyange ebiro ebitaliggwaawo, n'ekyo kye kijjukizo kyange emirembe gyonna. Genda okuŋŋaanye abakadde ba Isirayiri awamu, abagambe nti, Mukama Katonda wa bajjajja bammwe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo yandabikidde ng'ayogera nti, mbaggiridde ddala, ndabye bye mukolebwa mu Misiri, ne njogera nti, ndibalinnyisa okubaggya mu kubonaabona mu kibonobono ky'e Misiri, okuyingira mu nsi eya Mukanani n'Omukiiti n'Omwamoli n'Omuperusi n'Omukiivi n'Omuyebusi, mu nsi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki. Baliwulira eddoboozi lyo, olijja ggwe n'abakadde ba Isirayiri eri kabaka w'e Misiri, muli mugamba nti, Mukama Katonda w'Abebbulaniya yatujjira. Kale nno otulagire, tukwegayiridde, tugende olugendo lwa nnaku 3 mu ddungu, tuweeyo ssaddaaka eri Mukama Katonda waffe. Era mmanyi nti kabaka w'e Misiri talibalagira kugenda, weewaawo era n'omukono ogw'amaanyi nange ndigolola omukono gwange n'enkuba Misiri n'amagero gange gonna ge ndikola wakati waayo.
oluvannyuma lwago alibalagira era ndibawa abantu abo okuganja mu maaso g'Abamisiri awo lwe mulivaayo temuliviirayo bwereere naye buli mukazi alisaba muliraanwa we n'oli abeere mu nnyumba ye ebintu bye ffeeza n'ebintu bya zaabu n'engoye mulibiteeka ku batabani bammwe n'abawala bammwe mulinyaga Abamisiri. Katusabe. Katonda wa Ibulayimu tukwebazizza olw'ekisa kyo kubanga oli mulungi, ekigambo kyo kibeere emmere namu era kitukole bulungi akawungezi ka leero. Kanyongereyo katono ennyiriri nga 3 okuva wano ku ssuula ey'okuna. Musa n'addamu n'ayogera nti, naye laba tebalinzikiriza so tebaliwulira ddoboozi lyange kubanga balyogera nti Mukama teyakulabikira. Mukama n'amugamba nti kiki ekiri mu mukono gwo? N'ayogera nti muggo. N'ayogera nti gusuule wansi. N'agusuula wansi ne gufuuka omusota. Musa n'adduka mu maaso gaagwo. Mukama n'agamba Musa nti golola omukono gwo ogukwate akawuuwo. N'agolola omukono gwe n'agukwata ne gufuuka omuggo mu mukono gwe. Balyoke bakkirize nti Mukama Katonda wa bajjajja bammwe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo nti akulabikidde. Mukama n'agamba nti teeka omukono gwo mu kifuba kyo. N'ateeka omukono gwe mu kifuba kye. Bwe yaguggyaamu, laba omukono gwe nga gulina ebigenge nga omuzira. N'ayogera nti guzze mu mukono gwo mu kifuba kyo. N'aguzza mu mukono gwe mu kifuba kye. Bwe yaguggya mu kifuba kye, laba nga gufuuse nga omubiri gwonna. Awo olulituuka bwe batalikkiriza era bwe bataliwulira ddoboozi lyo ery'akabonero ak'olubereberye, balikkiriza eddoboozi ery'akabonero ak'okubiri. Mikwano gyaffe mwenna abali naffe abatugoberera ku mutimbagano, mbalamusizza era njagala kubassaamu ekitiibwa n'okwebaza Katonda ku lwammwe n'ababeerayo nga mugoberera obubaka bwaffe. Mukama yeebazibwe, Katonda waffe abawe omukisa. Sizoni eno ndi kwogera ku kigambo ekigamba nti eky'enkomerero mubenga n'amaanyi Mukama waffe. Kintu kikulu nnyo eri obulamu bwaffe. Nayogera luli ngamba nti Katonda yateekateeka bwe yatonda omuntu yamuwa obuyinza okufuga ebiri ku nsi. Bayibuli egamba nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga ebiri ku nsi. Naye ffenna tukimanyi nti ekintu kyonna bw'oba onaakifuga oyina okukitegeera. Buli lw'omala okukitegeera olwo osobola okutegeera bw'olina okukifuga. Bayibuli bwe beesomesa egamba bwe mulimanya amazima n'amazima ago galibafuula ab'eddembe. Kati enteekateeka ya Katonda yeeno, buli kintu kyonna kirina amazima gaakyo. Buli kintu kisobola okutabukira ate era kisobola okwanguyira. Kisinziira ku ngeri gy'okikwata. Kati bw'atyo Katonda bwe yateekateeka. Bwe tulaba mu Bayibuli mu kitabo ky'olubereberye, tulaba nga Katonda atwala omuntu mu lusuku. Naye essuula ey'okubiri Bayibuli egamba ebintu byonna Mukama n'abiyisa mu maaso ga Adamu y'alabe bw'anaabiyita. Kaali kabonero akalaga nti byonna biri wansi we, ate era byonna birina okumuwulira era byonna birina okumugondera. Akati ebyawandiikibwa ebiri mu Bayibuli biba bituyigiriza era tubikozesa ng'ekyokulabirako engeri gye tusobola okuwangula nga tuwangulira mu Katonda. Sitoola eri wano ye sitoola ya Musa. Ffenna tukimanyi Musa bwe yakulira mu nsi ey'Emisiri era n'akulira mu lubiri lwa Falaawo ng'atwalibwa nga mutabani wa muwala wa Falaawo era nga mulangira. Naye Musa
ng'alina ekiruyi ku lw'abaana ba Isirayiri, kubanga abaana ba Isirayiri baali bakuzibwa nga bakozesebwa obuddu. Era Bayibuli egamba nti ye bwe yakula n'abuulirwa nti mu Isirayiri, n'awulira nga yeegomba okubeera Omuyisirayiri okusinga lw'abeera mu Misiri, okubeera omulangira w'e Misiri. N'awulira nga yeegomba kiri, wadde eri bali mu buddu, wadde bali mu nnaku, naye njagala mbeera eri mu Bayisirayiri. Naye Katonda yali amuleese eno olw'ekigendererwa. Kati omutima gwe gwali guyaayaana okuwulira ng'alina munda mu ye ekiruyi, ayinamu ekirowoozo ekigamba nti naye tusobola okuva mu mukono gw'abantu bano, tusobola okuva mu mukono gw'Abamisiri, naffe ne tugenda mu ddembe lyaffe ng'akiyaayaanira. Era bwe yaweza emyaka 4, Bayibuli eraga nti n'asisinkana Omuyisirayiri n'Omuyisirayiri nga Omumisiri ng'alwana n'Omuyisirayiri. Kyeyava akwata Omumisiri n'amukuba n'amutta n'amuziika mu musenyu. Naye Bayibuli egaa nti ekigambo ekyo ne kibuna ne kimanyika. Ekigambo bwe kimanyika mu nsi y'e Misiri, n'amanya nti kati bajja kunzita, n'adduka. Kati bwe yadduka, Bayibuli eraga n'abeera ewa mukoddomi we ng'alunda ekisibo ekya Yesero mukoddomi we. Kati essuula eno gye tusomye ey'okusatu, Bayibuli eraga nga Mukama Katonda amulabikidde nga wayise emyaka 4. Katonda we yamulabikira n'ayogera naye Katonda lwaki amujjidde era azza kukola ki? Kati mbadde mbuulira ebigambo bino kumpi ebimu nga mbiddiŋŋana, naye nga kyengezaako okukola kwe kuteekateeka omutima gwa buli musajja na buli mukazi, okuzuula engeri gye tusobola okuwangulira mu Katonda. Kubanga natandika n'olunyiri nga lugamba ekyenkomerero mubeerenga n'amaanyi mu Mukama waffe. Okufuba kwaffe n'okukola kwaffe kwonna kulina kubeera awo, kubeera b'amaanyi mu Mukama waffe, kubanga enteekateeka ya Katonda yeeno, abalabe tebasobola kuggwaawo, emitawaana tegisobola kuggwaawo. Buli gy'obeera ojja kusisinkanayo abalabe ab'enjawulo. Kaakati mbadde nsisinkana abalokole, ebintu bwe bitabuka anoonya okudduka. Okudduka si kubi, naye waliwo olumu lw'odduka mu kintu ate nga Katonda ayagala okibeeremu. Essanyu n'emirembe teriri watu wonna, naye essanyu n'emirembe biri awo Katonda w'abaasazeewo obeere, awo ewali essanyu. Kati obulamu si kudduka buddusi, obulamu kuzuula kiki Katonda kyayagala nkole. Ye nga nze Katonda yampitira ki? Ayagala nkole ki? Kaagale tulaba Musa ayina embeera gy'alimu, si gye yandyagadde, naye embeera eyamulumba yamuleetera okukkiriza nti obulamu bwange tebusobola, sirina gye nnyinza kulaga. Ayina bye yakola ng'akyayina amaanyi, emyaka 4 ne bigaana musajja wa mbavu, musajja w'amaanyi. Bwe yabigezaako ne bigaana, n'ajjayolo n'akivaako, n'amanya nze bw'atyo Katonda bwe yantonda ndi feeriya, n'asigala ng'alunda ekisibo. Naye nga munda muli ayina ekiruyi, ayina okulumwa. Katonda n'amulumba nga awezezza emyaka 8, n'amugamba nti mpulidde okukaaba kw'abantu bange, era ekindeese nzize kati kukutuma obajjeyo mu nsi ey'e Misiri. Ekisooka omuntu yenna kye yeetaaga okuwulira, ekintu ekiri mu mutima gwo ky'oyaayaanira, era ekyo ky'oyaayaanira ne Katonda kyakutumamu. Omuntu yenna bw'oba oyagala Katonda akukozese, baako ebintu by'oteekawo, gwe kennyini baako ebintu by'otunuulira, gwe kennyini weeteeke mu kituli, baako gaapu z'olaba, ezo gaapu ezitunuulire, gwe kennyini mu mutima gw'okimalira ogambye eyo gaapu nze nnina okugiyimiriramo. Ambawo ekyokulabirako mu kitabo kya Isaaya essuula ey'omukaaga, Bayibuli egamba bw'eti, mu mwaka kabaka Uziya mwe yafiira, nalaba Mukama.
era ng'atudde mu yeekaalu ng'atudde mu yeekaalu bayibuli egamba bweti nti mu Isaaya n'aleekana n'agamba ndabye kubanga nfudde kubanga ndabye Katonda so ng'ate ndi muntu ow'emimwa egitali mirongoofu era ntuula mu bantu abalina emimwa egitali mirongoofu. Bayibuli egamba bweti Mukama n'atoola manyini Seraafi n'atoola eryanda n'ennamagalo n'aliisa ku mimwa gya Isaaya n'amugamba nti kati ekibi kyo kiggyiddwawo era emimwa gyo girongooseddwa. Katonda n'alyoka abuuza ekibuzo n'agamba nti nze ntumaani anaatugendera yaani. Ensi eno nga bwe mugiraba buli kiseera wabaawo gaapu. Katonda aba n'ekyetaago. Ebyawandiikibwa tebidiba. Bayibuli bwe beesomesa egamba bweti ebyokukungula bingi naye abakunguzi be batono. Bw'oba teweetegereza ebyokukungula tobiraba. Bw'oba teweetegereza olaba ng'atalina mugaso ku nsi. Omuntu yenna oteekeddwa okubanga bw'oba olina ky'osaba Katonda okimusaba olw'ensonga. Osaba Katonda emyaka omusaba gy'ati, osaba Katonda ssente osaba zaaki, osaba Katonda okuwangaala omugamba owangaale bwaki. Enteekateeka ya Katonda, Katonda anoonyayo muntu abaako ekituli w'alaba. Nga singa obeera oyagala kufuna mulimu bw'ogenda mu kitongole kyonna bakubuuza era otwalayo n'empapula zo osobola kukola ki? Bwe muba temunnayogera ku musaala basooka naawe kutunuulira busobozi bwo. Kakati fe obwongo bwaffe butugamba nti ensi tugiriko bubeezi. Endowooza eyo ey'ekito mpa Mukama nange bino mbyagala, nange bino mbyagala. Ekino eno ensi kibiringa kyeringa kitongole. Bw'oba oyagalamu omusaala sooka olowooze ku kyogenda okukola. Omusaala gugenda kwekola gwokka automatically. Tosobola kubanga olina by'okola ku nsi ebigasa obwakabaka bwa Katonda, Katonda n'atakusasula. Kakati abantu bonna ebyo tebabirowooza. Muntu alowooza kimu Mukama kubanga ye omuntu alowooza nti wano ku nsi oliwo muntu kubeera ofunewo by'oyagala wekkuse obeere bulungi bwe bityo owangaalirewo emyaka gy'owangadde abantu bonna bakutye bakungirize bagende sajja abadde w'amaanyi alese ebizimbe. Ebyo Katonda si byatunuulidde. Olunaku lumu Katonda atunuulidde ky'osobola naawe okugasa obwakabaka. Era ekyo ky'olaba nti osobola okiyimiriramu n'ogasa obwakabaka, ekyo Katonda naye kwasinziira okuwa empeera. Era Bayibuli ebeesomesa egamba bweti akola omulimu kimugwanira okufuna empeera. Kati omuntu yenna alowoozebwa ati nti bwe mbeera wano ku nsi ndi mukozi wamu ne Mukama wange Yesu, oba abantu bakusiima oba tebakusiima, bw'oweereza oba basiima, toweetaaga naabo bakusiime. Katonda eyatonda eggulu n'ensi alina okusiima kubanga tokolera awo, okolera Katonda. Tebakufaako, n'ekyowaayo tebakimanyi, n'ebiseera byo by'omala tebabitegeera. Naye Musa yalina ekiruyi ekyokuwulira nga yalina okuggyayo abaana ba Isirayiri. Era Bayibuli egamba bweti bwe yasisinkana Omuyisirayiri ate ng'alwana n'Omuyisirayiri n'abagamba naye muli baaluganda, mulina ebizibu byammwe ebibamala. Omulabe wo gwe ono si ye mulabe wo, naawe ono si ye mulabe wo. Omulabe bammwe be bali Abamisiri. Musale magezi kulaba bwe munaava mu mikono gy'Abamisiri, kubanga ekitawaanya abantu tebamanyi balabe baabwe. Abantu tebamanyi balabe baabwe. Bwe tubeera ku nsi wano omulabe waffe gwe bayita Sitaani. Kati abantu bamala obudde bungi nga beetikka bantu bannaabwe
n'oyo gw'olabanga akutawaanya alimu kizibu kyekimuleetera okutawaanya. Abaakuloga bonna emyoyo gy'obulogo gy'egyabambala kati bakutulugunya. Bw'odiiringa nakiri ekibasindika okukola obubi bagenda kubeera bantu balungi mu maaso mu linnya lya Mukama wange Yesu. Naye abantu bonna ne bw'olwana abo boolaba abalinga abalabe b'omunaana ne bwe bafa olwaleero ne baggwaawo, sitaani tafudde, wajja golokokayo abalaba abalala. Kati bassebo ne bannyabo, buli muntu yenna yeetaaga okuyiga bw'alwana, otegeere nekyolwanagana nakyo. Bw'otegeera kyolwanagana nakyo ogenda kufuna obuwanguzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Naye bw'oba tomanyi kyolwanagana nakyo obulamu bwo tebugenda kutereera, kubanga weetikka, olina ebintu bingi bye weetisse, olina ebintu bingi by'omenyeka nabyo, olina ekikulondoola, oliko emyoyo egiva mu famire. Omuntu omu oliko omwoyo gw'okulogebwa. Bw'abanga abantu ba famire yo baakuloga, muka kitaawo yakuloga, sengaawo yakuloga, abantu ba famire yo nga baakuloga, obanga yateekebwako ekipaani nti gwe buli gy'ogenda olina okulogebwa. Era abantu bangi mutambulira mu bulamu naye nga gy'ogenda ne bwe weeyisa bulungi ne bw'ogenda awantu era ojja kufunayo omulogo omulala akwesonze. N'omwami gw'olifumbirwa mu bulungi era alimala n'akuloga. Ne Nazaalawo gwe wafumbirirwa mutabani we ne bw'oli mwagala era aligolokoka n'akuloga, kubanga oliko ekintu ekikugoberera kyakulogebwa. Kakati abantu beweetikka abakuloga nga tonnabeetikka nnyo, sooka naawe oyimirire okutula ekikulondoola. Omuntu abeerako ekintu nga kimugoberera, kirondoola, ebintu bino ebigoberera kibeera kikolima. Abaana ba Isirayiri baddira ne batunda muganda waabwe Yusufu ne bamulyamu essente. Bwe baali bamutunda tebaamanya, kati beereetako ekikolimo eky'okubeera abaddu, kubanga Yusufu gwe baatunda ne bamuguza Abamisiri, ne bamuguza Abawalabu, baamutunda kugenda kubeera baddu. Ate enjala bwe yabaluma ne bagenda e Misiri ne basibira wansi wa Yusufu. Kaakati bo bennyini bagenze mu nsi okubeera abaddu. Ne bakola obuddu. Emyaka gye baakolera obuddu emyaka 4, Katonda n'awulira okukaaba kwabwe n'aga nti kati mbajjidde okubanona. Kye beetaaga okudiiringa nakyo okukutula gwe mwoyo gwa buddu. Kiki ekyetaagisa? Ekisooka, Katonda ayagalayo abantu abayimirira mu kituli. Ye yennyini Katonda abakozese abafuula ensonga, kubanga buli lw'oyimirira lowooza bw'oti nti buli lw'oyimirira mu kituli Katonda yennyini ayagala aweebwa ekitiibwa. Katonda omulimo gwonna gw'ayagala okukola anoonyaayo omuntu gw'anaagukola naye. Era eno ensi Katonda tagisindikako bamalayika, amakulu gaakyo ge gano. Ate Katonda omuntu alumirirwa, kyemuva mulaba abantu Katonda nga tannakuwa mafuta ga kintu asooka kukuwa kulumirirwa. Era omuntu kasita otandika okulaba ng'olina abantu b'olumirirwa, olumirirwa abalwadde, olumirirwa si kya bonna, si bonna nti balumirirwa abaavu, si bonna nti balumirirwa abanaku, si bonna nti balumirirwa abali obubi. Naye ogenda okwesanga bw'osanga akaaba kikuluma, ogenda okwesanga bw'osanga omulwadde kikukwatako. Ekyo ekiba kitandise munda mu ggwe kye kimala ne kireeta amafuta. Bayibuli kyevudde ebuuza neega nze ntumaani, anaatugendera yaani? Waliwo omusajja eyali awulira ng'alumwa, bw'ayita mu Isirayiri ayina ebimuluma, awulira ng'ayina mesegi gy'ayagala okutuusa mu bantu, naye ekizibu ky'ayina yeewulira ng'atasaana, n'ekimugaana okuwulira nti asaana mimwa, kubanga yeewulira ng'ayagala akolere Katonda naye awulira ng'ayina emimwa egitali mirongoofu, ate ng'atudde mu bantu
abayina emimwa egitali mirongoofu. Kitegeeza bwe kiti ekyo ky'owulira ekikuziyiza okubaako ky'okolera Katonda, waliwo olumu ky'olwanagana nakyo nga naawe olaba tekisobola. Katonda asooka kwetaaga mutima gwo. Ekikulu si kwe kukola, naye ekikulu gwe mutima mw'okolera. Yensonga lwaki olaba abantu baweereza oba bakola byonna naye nga bayomba buyombi na Katonda, ne bye bakola tebabiinaamu mirembe era tebabiinaamu mukisa. Kubanga bwe baba bakola obuweereza bwabwe babukola ng'abatuukiriza oluwalo. Katukola ate tunaakola ki? Nange kaŋŋenda ate naakola ntya? Kaakati Isaaya ye si gwe mutima gwe. Isaaya awulira ng'ayagala okukolera Katonda mu mazima gennyini, naye alina ekyamukwata. Osobola otya okuwulira ng'oyagala okuweereza Katonda naye nga tofaayo kubikuziyiza ate kutabagana naye? Oweereza otya gw'otatabaganye naye? Kubanga abantu abakola eyo osobola okubeera ng'olina gy'okola ekitongole kyonna ky'okolera naye nga ne boosi omukulu nnyini kyo tomulabanga. Naye era babboosi abo abasandikirwako awo bakama abo abakukulira olina okuba ng'otabagana nabo ke kukola. Naye ate ekirala oyinza n'okuba nga tobaagala, oyinza n'okuba nga bye bakola tobiwagira, naye ng'ate gwe wagendayo okunona ssente. Kati obwakabaka bwa Katonda si bwe buli. Osooka kutabagana na Katonda. Bwe mumala okutabagana n'olyoka obeera omukozi mu bwakabaka bwa Katonda. Isaaya kyayogera nga yeewulira munda mu ye mulimu obutatabagana. Okuweereza si kyekikulu, naye gw'empeereza ono tutabaganye, tukwatagana, tusikiriziga, tussa kimu nze naye. Bwe mumala okussa ekimu naye kiki? Kubanga waliwo ekikugira Isaaya okutabagana ne Katonda. Awulira mimwa, emimwa si mirongoofu. Amakulu gaakyo ge gano: bw'oba onaaweereza Mukama sooka ojjewo emiziziko, kaabirira Mukama ku lw'emiziziko otabagane naye. Kakati omugeni Mukama, kati nze maze okutabagana naawe, nze nzuuno ntuma. Isaaya asooka kutya n'agamba bw'ati: zinsanze kubanga ndabye Katonda, zinsanze. Katonda ayagala omulaba. Isaaya toyagala kulaba Katonda. Mukama Katonda ayagala omulaba. Ate lwaki bwajja toyagala kati ate kumulaba? Okwagala okulaba Katonda kiri munda mu Isaaya. Naye ate Isaaya bw'omugamba nti Mukama yuli wali, amwekweka ate ng'ayagala omulaba. Kiki ekireetera Isaaya okwekweka Katonda? Isaaya agamba bw'ati: Katonda njagala okumukolera, njagala nyimirire mu maaso ga Mukama, nange Mukama mugambe nti nzuuno nzize, nange njagala kuntuma, naye nina ekizibu, emimwa gyange si mirongoofu. Amakulu gaakyo ge gano: ekisooka yazuula ekizibu kye, ekizibu kya Isaaya mimwa. Bw'oba oyagala obeeko Katonda yenna waakutuusa. Bassebo ne bannyabo kambabuulireyo ekigambo kiri kimu: ebintu byonna abantu bye batunuulidde Katonda si byatunuulidde. N'emyaka omuntu gy'amala wano emitonotono ne byokolawo byonna butaliimu. Eno ensi ebaddemu abantu abanene, ebaddemu ab'amaanyi. Eno ensi n'okwewunyisa ekwewunyisa. Omuntu abeera ku nsi kuno n'azaala abaana 20 nga ye yali musajja wa mugaso n'ategeka ebintu. Mu baana 20 n'abulwamu ayimiridde enkya gwe bayinza okulaga nti uyo mutabani wa Gundi. Emyaka gye gyonna gy'amaze nze abo abantu mbalabyeko, ne bakuga nti yazaala abaana 18, ne bakulaga bye yaleka, ne bakubuulira erinnya, naye nga mu baana 18 tafunyeemu yadde omu asobola okuyimirira ku kitundu. Abataka ne bagamba nti wuuyo muwala wa Gundi wa mutabani wa Gundi. Bonna ne babeera baana batyo, ne babulirabulira awo, ne badda mu kweroga, ne badda mu kwetemula, ne bafaafaawo ebintu ebitategeerekeka. Ono ava sirimuga wa myaka 2, ono n'atema munne nga wa myaka 35. Ekika kyonna erinnya lye ne lisaanawo. Naye ng'omusajja yakola.
omusajja yazimba ebintu bye naye tafunyeemu mwana. Kati ekyo kitegeera nebyeyalekawo ebitonotono byeyawulira nti byalinga byabakoledde babeere abakazi ab'amaanyi oba abasajja ab'amaanyi ne babitundatunda ne batalekawo yadde akantu ne watabaawo ayimirira ntya gwe bayinza okwogerako nti mutabani wa gundi oba muwala wa gundi. Amakulu gaakyo emyaka gye gyonna 67 gye yawangaala ku nsi gy'afiira bwereere. Talina kintu okuggyako ebbanga lye yabeerawo emmere gye yalyako ku nsi n'agiteeka mu lubuto n'ebitonotono awo byabala nti ku nsi nange nalyako emmere nakola ntya. Naye ekisinga obukulu Katonda ye kyatunuulidde y'emirimu gye tusobola okukola egizimba egigasa obwakabaka bwa Katonda. Buli muntu yenna bw'otukulangako wansi weebuuzeyo ekibuuzo ekigamba nti ndi mulamu olwaleero n'emyaka Katonda agimpadde, kiki kyenkoze leero mu bulamu bwange nga kigasa obwakabaka bwa Katonda? Nina ettafaali lyengase ku bulamu bwakabaka bwa Katonda, nina emirimu gyenkola eri obwakabaka bwa Katonda, ninayo ku bantu bembuulira ku njiri n'ebikolwa byange. Waliwo abandaba ne bakkiriza Mukama waffe Yesu ne wabaawaga nti wabula olw'omuwala oyo oba olw'omusajja oyo oba olw'omukazi oyo nange kanzikirize Yesu ndokoke. Ekyo bw'oba tokirina eno ensi nga bw'ogitambuliddeko emyaka gyonna gy'onaawangaala ogenda kubanga omaze ebiseera tewali makungulu. Era egyo gy'emirimu gy'ogenda okusanga mu ggulu egigenda okuweesa ekitiibwa. Bagambe nti ono omuwala yakolera obwakabaka oba ono omusajja yakolera obwakabaka. Kati Isaaya kyayina asooka n'alooba emwanaga nti ndi muntu ow'ennyingo egitali mirongoofu. Kiki kyanoonya? Njagala okuweereza Mukama naye neetaaga okutabagana naye, kubanga bwe ntabagana naye olwo agenda kumpa amaanyi. Sigenda simuli muweereza nga ninga ekitaasa ekisaala. Neetaaga mbeere ku nsi, ekisa kya Katonda kibeere ku bulamu bwange, nkole omulimu omulungi ogunaagambisa Katonda nti omwana wange aweereza. Abantu bonna abatamanyi Mukama waffe eno ensi babeera bagirimu babeera banga abayitamu obuyisi, kye bayita ekiyita mu lujja. Abategedde Bayibuli ne tutegeera amazima ga Katonda, ffekka tufuna ebirowoozo ebigamba tiwano ku nsi ndiwo olw'ekigendererwa. Ngazi y'obwakabaka bwa Katonda, ngazi obwakabaka bwa Katonda. Era ne tuba n'ekirowoozo ekigamba bwe tuva wano tulina gye tulaga. Kati abaana ba Katonda abandaba n'abampulira, amagezi gaffe galemu okuwalisibwa. Omulabe Sitaani otutunuuliza ebintu. Katonda waffe talina lutalo na bintu. Tulowooze ffenna ku Musa, kakati gyali alunda kisibo kya mukoddomi we, ayina kaki? Katonda bw'ajja gyali tamuleetedde bisibo byante. Omugani mwana wange kakati nzize nawe obirina ebisibo. Musa asukka ebisibo. Naye Katonda we yamuteeka emyaka 4 ali ku training ekyenkomerero mbeere nga n'amaanyi mu Mukama waffe, kubanga Katonda alina ekintu kyayagala okukozesaamu. Naye nabasomera wano oluli olunyiri nga lugamba bwe luti enjiri eno ngiruddeko ate ngyesibyeko, mpulira nga njiri ya sizoni eno. Nga Katonda agamba Ibulayimu n'amugamba nti va mu nsi yanyu ogende ku nsi nze gye ndikulaga, ŋŋenda kufuula, ŋŋenda kuwa omukisa era ŋŋenda kuwa omukisa. Beeranga mukisa gwe. Kubanga omuntu yenna anaafuuka asomesebwa atendekebwa, engeri gye bakusomesa gye bakutendeka yeekufuula. Kuno si kutikka mugugu, kubanga omuntu yenna bw'aba n'amaanyi omugugu bagumutikka.
Katonda taliwo kutikka butisi mugugu. Katonda aliwo okukufuula. Buli kintu kyonna ky'olowoozaako ky'oyagala okuba, lowooza ku ngeri Katonda gy'alina okufuula. Ate Katonda yakufuula kubanga ye musomesa. Bwe buli lw'ogenda ku ssomero si gw'olagira tica by'anaakusomesa. Ye y'amanyi kyakusomesa. Enkya n'olyoka ofuuka ekyo. Omusomesa kye yakusomesa. Nobagamba munnange oyo musawo. Munnange oyo musirikale. Kubanga waliwo eyamufuula, waliwo abaamufuula. Kati Musa ayagala okununula abantu naye tannafuuka mununuzi. Ne ayagala kulembera n'embala ey'okulembera tagirina. Naye munda mu ye ayinamu ekimugamba osobola okulembera abantu ba. Wanga ye bwe yeeraba abeera wa Falaawo. Ayina amaanyi mangi. Bamutreyininga ne mmagye. Ayina obukodyo. Amanyi okukwata akabadiya. Amanyi okunyoola ensimbi. Naye Katonda bw'amutunuulira ebyo byonna ng'abirina tannafuuka. Tannafuuka. Namuga nedda nyina okukwatako okufuule. N'amuteeka eyo, n'amutreyininga, n'abeera mu nsolo, n'abeera mu nte, n'ayiga kubanga ayina ebintu bibiri. Ekisooka ogenda kulembera abantu. Ogenda eri Falaawo. Weetaaga amafuta ag'emirundi ebiri. Ekisa oba ekisa mw'ogendera ewa Falaawo ate si kyekisa mw'okulemberera. Bw'obeera ewa Falaawo olina kubeera mulala. Ate bw'ojja eri abaana ba Isirayiri era olina kubeera mulala. Kubanga ewa Falaawo ogenda kwogera bigambo bya mukaawo. Bw'ati bw'ayogera Mukama. Abaana be bamuwe bagende bamusinze olugendo lwa nnaku 3. Obwo bukaawu lwereero. Ajjudde ekiruyi n'obukaawu. Mungambeko nti amiina. Ajjudde ekiki? Ekiruyi. Kati Falaawo Musa olina okubanga ebintu byo bibalansinga. Aweetaaga obukaawu oli mukaawu. Ate aweetaaga okwogeza emirembe oyogeza mirembe. Aye bw'omala okudda eri abaana ba Isirayiri ate awo n'olyoka weetowaza. Bw'ati bw'ayogera Mukama. Eyandabikira nga ndi ku kisaka. Abajjidde era abanonye abo si bakolimira. Aye abantu abamu ayambala bwambazi bukaawu buli wamu mukaawu mujja kufa mujja kundaba. Obwo si bukulembeze. Kati Katonda amukamula obukaawu buli bwe yalina amukendeezeeko amubalansinge. Sayidi y'obukaawu abeere mukaawu, sayidi y'okwogeza emirembe n'okubanga bamujereka n'okubanga bamuvuma n'asigala nga ye yennyini asigadde ye Musa. Kakati bassebo ne banyewo munne kkiriza training Katonda gy'akuwa. Kuba Katonda y'amanyi ky'ayagala obeere. Omuntu yenna olina okweteekateeka obulungi n'otegeera buli kiseera w'oba oli n'omanya nti wano wendi Mukama anjigiriza ki. Buli w'obeera wonna olina essomo ly'olimu. Katonda alina by'akuyigiriza. Tewaliwo obeera ng'oyitawo buyisi. Kasita obeera buli w'obeera nga tolina by'osoma enkya togenda kugasa. Ate akaseera ako ojja kejjusa. Omwana kyava atandikira mu P1 mu nasale n'agenda mu P2. Bw'obeera nga osoma n'ojja ng'ogayaalirira ebibiina ebyewansi otuuka mu bibiina ebyewaggulu gwe kennyini n'okkiriza nti nakola kya busiru. Singa nafaayo ogenda okulaba nga bidda era by'osoma ogenda okulaba nga byekuusa bye wasooka okusoma. Kati n'obulamu bwe buli Katonda buli waakuyisa buli kintu kyonna ky'oyitamu olina okubeera nga weeteeseteese bulungi gwe kennyini okutegerera ddala lwaki Mukama mpisa wano. Bwe mba mpita wano Mukama ŋŋamba ki?
kiki kyaŋŋamba mukama wano wendi bw'otegeera mukama kyagamba owoli gwe n'okkakkana ye ng'akusomesa enkya ng'akufuula kyayagala obeera. Ekyokubiri, Katonda bw'ajjira Musa okunona abaana ba Isirayiri wateekeddwa okubaawo okutabagana. Bayibuli egamba bw'eti bwe yalaba ekisaka nga kyaka ate nga tekisiriira ne yeekooloobya okulaba ekigambo ekyo ekikulu bwe kiri. Kasita yeekooloobya eddoboozi ne lisona eryoka limugamba Musa beera awo tosembera kino ekifo ky'olimu kitukuvu. Bwe yali tanneekooloobya ekisaka kyayaka. Wabaawo ebintu ebimu ebigenda mu maaso mu bulamu bw'abaana b'abantu bwe baba tebannabifaako ne Katonda n'asigala ng'ayogera ekyo. Y'ensonga lwaki omuntu osobola okuloota ekirooto kye kimu n'okireetera emyaka 10 nga tekikyuka. Omuntu yenna aloota ebirooto nga tebikyuka oyina ekizibu mu nsi ey'omwoyo. Katonda alina olulimi olulala lw'atayogera okuggyako ng'osoose n'otegeera olulimi lwe yasooka okwogera. Kyova olaba omuntu abeera mulokole naye nga buli lw'ateekawo omutwe aloota ekisajja ekimukozesa. Omuntu abeera mulokole nga buli lw'ateekawo omutwe aloota ensawo bagibba. Kale omuntu n'ayingira mu kisiibo ennaku 4 n'aga nimusumba mbadde mwana naye era bwe nabadde ngamala ekisajja kyaze ne kinkozesa. Musumba mbadde mwana naye olwagamazeeko bwe nti nendaba ng'ensawo yange ebuze. Amagezi go galina okufuna okubikkulirwa. Kati waliwo ekintu nga kyo kyakutegeera kyakwekooloobya nga bw'oneekooloobya n'obaako siteepu endala gy'otwala Katonda agenda kubaako eddoboozi eddala ly'ayogera abeeko kyakubikkulira. Obulamu si bwakutambula. In fact omuntu yenna okugenda mu maaso kwayaayaanira okw'omubiri oyina kusooka kugenda mu maaso mu nsi ya mwoyo. Bw'oba olaba ng'obulamu bwo obw'omwoyo buyina we bwakwamira, obulamu obw'omwoyo bukwama butya, bukiwulira. Ensaba yo tekyuka, ebirooto byo tebikyuka. Kyentegeeza kye kino, oyina eddakiika ze walemerako z'osaba, ekizimu kyakujooga. Buli lw'oyingira mu kusaba osabira eddakiika 15 n'ogwamu amaanyi. Wakona obulamu bwo tebukyuka. Watandika okusabira eddakiika ezo 15 nga wakalokoka. Kati obulokole obumazeemu emyaka 5 era buli lw'ofukamira ku maviivi 15 otandika nga anaasaba mashaka ya rabababa ye ataasabire 15 ayogera n'ennimi. Mukama nsaasira nange ennyamba ebyange werewere ozikira omulundi gumu n'obanga tadoba gye bafuuye. Obulamu tebukyuka butambulira awo mwaka ku mwaka. Ati amakulu gaakyo ge gano ekyakugoberera kikugoberera kituufu obulokole obuddemu naye oyina ekintu ky'otawangula. Obulamu bwe bukyuka mu mwoyo ne mu mubiri bukyuka kifuba. Kifuba ddembe babulina okukola butya okukyuka. Alaba nga Musa yeekooloobeza, bwe yeekoolooba bw'ati n'alyoka ayogera naye. Katonda abaako obubonero bw'akuwa, Katonda akulumba, Katonda bw'amala okukyalira bw'ati ye abaako bwe yeeyanjula. Omukiye ekisaka okwaka nga tekisirira okwo kweyanjula. Kati buli omu yenna yeekubemu mu kifuba Katonda akweyanjulidde emirundi emeka? Ekirooto ekyo ekitakyuka Katonda akweyanjulira. Buli lw'osaba ne kidda oyina ekikutambula ekiringa dayimooni naye Katonda akuga nti oyina ekizimu ekikyakuganya okugenda mu maaso. Diiringa n'ekyo. Bw'obaako siteepu gy'otwala nga ne Katonda akusemberera kyava agamba bw'atyo nze ono ndi ku luggi nkonkono. Omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange naggulawo n'akenyiika. Ndi ku luggi nkola ntya? Naye omuntu bw'awulira eddoboozi n'akola atya? Ku Bikula 3 bw'awulira eddoboozi n'akola atya? Naggulawo.
sakwebekebera sibawaiti biri oba naggulawo nange enkola ntya yingira kubanga Katonda tayingira buyingizi. Enkola ya Katonda yeeno kukonkona weyanjula kasita owulira eddoboozi erira to n'obuuza noga nti ani neyeyanjula naga nze Mukama munzigulire bwakasita owulira eddoboozi n'oggulawo ng'ayingira tayingira buyingizi. Amakulu gakyo ge gano enteekateeka ya Katonda yeeyo wonna wayagala okujja wonna wayagala okutwala wonna wayagala okutuusa wajja kusooka kubeerawo okukonkona. Okukonkona bwe kubeerawo kweyanjula, okweyanjula bwe kubeerawo okuggulawo, okuggula bwe kubeerawo okuyingira, okuyingira bwe kubeerawo okutuula kulya nabyo. Ekisaka n'akiraba nga kikola kitya kyaka naye tekikola kitya tekisiriira. Kati buli omu gwe njogera naye yeebuuze nti singa Musa bwe yalaba ekisaka n'akivaako n'asirika baakumya omuliro oba muliro kikulu n'agenda eka yali ava mu kibira ku lusozi gye yali nga tafunye bubaka bubeetuka. Abantu bangi olw'okuba totunuulira byaka tofunangayo kyanjawulo okuva eri Katonda. Mu bulamu bwo olina lw'osisinkana ekisaka nga kyaka naye ne kyaka bwasi naawe n'okiyitako naye ng'ekisaka ekyo ekibadde kyaka abadde malayika. Omuntu anaawangula mu Katonda ebigenda mu maaso mu bulamu bwo olina okuba ng'obifaako. Kyekiri kyenjogedde. Olina okwebuuza lwaki ndi wano, olina okwebuuza lwaki nfunyeyo ku ssente, olina okwebuuza lwaki nina ku mikwano gino kati, olina okwebuuza lwaki bano abalabe bangi banneetoolodde. Obulamu si kutambula butambuzi. Abalabe abo bakwetoolodde balina kye bategeeza. Emikwano egyo egize gy'otaayina mabega girina kye gitegeeza. Okubanga ofunayo ku ssente ennaku zino kirina kye kitegeeza. Nali sifuna ssente naye Katonda takolagana na basekibotte. Olunaku lumu yasinkana abasajja nga bagenda maawe ne yeegatta nabo ne batandika emboozi ne baga nti kino ekigudde mu Isirayiri kizibu nnyo. Omusajja gwe twalirowooza nti yagenda okuyolokola Isirayiri naye bassebo ekintu nga kizibu bamusse bamukubye emiggo n'afa. Kyokka ate kati amawulire agavayo nago geewuunyisa mbw'ate omulambo gwe teguliiwo. Abantu abatafaayo basanga banyumya emboozi nazo nga tezitegerekeka. Ate omulambo gwe gubagasa eki? Kubanga omulambo gusobola okubulawo n'abasezi bagulya. Abakyala abakeddeyo batwewuunyisiza mbw'ate manya balabye okwolesebwa. Ani malayika n'agamba ate n'omulambo mu ntaana teguliwo kubanga abantu baagala omulambo gubeeraawo buli kaseera bagende ku malaalo woowe yafa balage era bateekako yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi bwe ziti ne bateekawo kaddaasi n'afa ng'ennaku z'omwezi bwe ziti. Oli n'asomako ne bw'ogenda eyo waliwo lwe twagenda okuziika eyo bamaanyi ebijja bingi tobamanyi naye lw'otunulako. Nali naye n'agamba naye abantu bafiisa nnyo abaana abato. Tetulabamu ne kujja abakulu ono ye yakula yawangaala ono. Naye bonna bye twogerako tetulina n'omu gwe tumanyiiko naye bw'otunuulira ng'entaana baagizimba n'entandika awo nange okugatta emyaka ne muga nti oyo yawangaala abiri. Bano bafa bato. Ntulaba omulala bali baakola ebijja buli mufu baamuwandiikako lwe yazaalibwa ne bwe yafa. Bagenda okulaba nga tuzuddemu n'ow'ensanvu ono yawangaala nsanvu tetubamanyi. Kati abantu baagala ati lisiti emirambo gibeerawo bagikole bati basongeko bagati bibambi yawangaala asatu. Bwe balaba erinnya nga erinnya lya ebambi yali mukazi oba yaleka ku baana oba teyaleka. N'abaana boogereka bamugula omusajja abakazi batwewuunyisiza kubanga bagambye ate omulambo teguliiwo. Ate balabye okwolesebwa. Yesu n'alyoka abagamba nti basirusiru mmwe. Wulira statement basirusiru mmwe
abagayaavu mu mitima abatamanyi nnaku za byawandiikibwa. Kristo bwe yabeeranga nammwe tekyawandiikibwa nti ateekeddwa okubonyaabonyezebwa bw'anaamala okufa alyoka azuukire. Kubanga Katonda akusuubira si bugayaavu bwa mu mutima kutegeera bintu ebitambula, kutegeera bintu ebigenda mu maaso mu bulamu bwo, kutegeera birooto by'oloota, kubyekuuma, kubikebera, kubaako obubonero bw'olaba, kutegeera nti wano bwe nayita wano Katonda n'aŋŋamba bw'ati. Bwe nali mpeza emyaka bwe giti nga naakalokoka Katonda yaŋŋamba bw'ati. Nalootako ekirooto, naloota ekirooto edda. Ate kati ekirooto kye kimu kirabika kikomyewo. Nafunako obunabbi, nina ebintu bye nalaba, nalabako okwolesebwa. Mukama yayogerako nange bw'ati. Oyo yatambulira mu bulamu obugasa obugenda mu maaso. Maliyamu n'abaako ebigambo byakola atya bye yeekuuma. Musa ne yeetooloola ekiki ekisaka, eddoboozi ne likola litya ne lyogera naye. Singa teyeetooloola awo yali agenda okukola. Njagala kulekerawo olw'obudde. Buli muntu yenna yeekubeko mu kifuba alabe emirundi gy'amala nga yeetooloola ekisaka. Katonda takolagana na bagayaavu. Waliwo omuliro ogwaka buli kaseera. Olina okutegeera ekifo ekituufu ekyekiseera ky'oba olimu n'ekyokukola ekituufu. Buli lw'otegeera nti kino kyekifo ekituufu kye nnina okubeera mu kati, era bino bye bituufu bye nnina okukola olwaleero, obulamu bwo tebusobola kubeera ffeeri. Ojja kutambula ne Katonda ennaku zo zonna ez'obulamu. Bw'onaatambula ne Katonda ennaku zo ez'obulamu, tewali muzimu gugenda kusobola. Olumu bw'otambula ne Katonda abantu omu bakulabanga agenda empola, bakulabanga ali ffeeriya, naye Katonda tasekerera. Nsabye ekisa kya Katonda mu linnya lya Yesu. Mwenna abali naffe Mukama abawa amaanyi, abawa omukisa, abawa ekisa, abakubira abalaba, abaggulirewo, abafuula ensonga. Emizimu egy'okulemererwa, egy'okudda emabega, egy'okulaba ennaku n'okukaaba n'okubonaabona, fire! Nangiridde obuwanguzi bwa Mukama waffe. Buli musajja na buli mukazi abeere ensonga. Katonda akuyigirize, Katonda akutrayininge, akufuule ekyo ky'ayagala obeere, era obeere wa mugaso mu nsi eno y'abalamu. Mukama abawe omukisa. Nze yiga Peter Abyokya. Essimu eri 0700137163. Mbasiibudde mu linnya lya Yesu. Mukama abawe omukisa. Ku Lwokutaano essaawa zaffe ze zimu nja kubeera nammwe, ne ku Sande tubeera za saaviisi. Naye nabasaba muwagirenga ku buweereza. Tuli mu lokodawuni naye ebintu byonna bikyagenda mu maaso. Baagaliza obuwanguzi. Amiina.